Nze waso Emmanuel mugamba mtami kwano jange mujebale koje mukwa saganya akatusubire muri bulungi abulimo budde boyo noga akambere ku lifestyle na ngoberete ku songa zitambule nabagamba ku lifestyle we focus on the Ugandan lifestyle that is obulamba na Uganda babedam generally tetusosola nti ade katukoleko kino no ekiba kizenga waita go kimanya nganda bachansonga joli I make sure wantu ala kadde no kimanya lwachi lwansongoli mu na Uganda era you deserve to know. Mumbera mwetuli, ngatuli mukasera akokulwanyisa obulwadde buno obwa coronavirus. The fact is, tufunye okusomezebwa kwa amaanyi nnyo nga bw'okiwulira. Tufunye okusomezebwa kwa amaanyi nnyo. You can't imagine that President Museveni nga akulembeddemu olutalo, Jen Ruth Aceng ne ttiimu yonna n'abasigadde. Kati ate ababaka wa parliament abandi badde bagatte tofaali ku kulwanyisa coronavirus oba COVID-19 begasse ku abo abandyolekedde mu kunyikira obulamu bw'abannayuganda mu mbeera mwetuli ne situation mwetuwangalira essaawa zino ng'abantu tebalina kyakulya abantu tebalina kebaze eri emimwa abantu beyaguza lujjo abantu balya kimu abamu basula njala. Abaka basobodde okukwata ssente obuwumbi 10 billion shillings ne bazeegabira. Obuwumbi 10 obwa Uganda ne babwegabira. My God, kino ekintu kibi. Mu nsi yonna, mu nsi 198, 95 in fact, ezirina akawuka ka COVID-19, Uganda emenye likodi ndi y'ensi esoose okufuna ababaka ba Parliament. Abeegabira ssente obuwumbi 10 ndi bagenda kuzikozesa kuyambako mu kulwanyisa coronavirus. Ssente zino mbezo okwebuza baziggyewa. Ababaka baatudde nga bakulembeddwa mu Honorable Bright Kadaga speaker n'abasigadde okuli n'emumyuka we okusobola okulabika nti bateesa ekintu kino. Okuwakana okwabadde mu babaka tekwabadde kubafune oba tebafuna. Quote me well. Okaya n'okwabadde mu babaka tekwabadde tufune ssente oba tetufuna. Kwabadde tufune naye tufune mmeka. Era ne ba ending up. Jukira bebadde bali mu lutalo lw'okugenda nga bakecula ku budgeti ez'enjawulo. Palamenti y'eggwanga since yekola ku mbalira y'eggwanga n'okutematematika kati n'omutwalo gugende wali buno obukadde bugende wano ginaabiri kigende wano. Babadde balina okudda mu house era bamaze ebbanga lya wiiki singa 3 mu house y'eggwanga. Nga bakola omulimu gumu kutematema ssente kukola supplementary budgets nti ebyebula mutu abyo obuwumbi bwebiti katubakendeezeeko tubaye buno guni twali tuwamu ssente bweziti katumwongereko bweziti babadde bakwata ssente ziri mu gundi ez'enjawulo mu departments ez'enjawulo nga bazireeta baziteeka wane wali ensonga disaster yeetaaga ssente abantu balye health yeetaaga ssente ejjanjabe kino kyetaaga kino bakole bati kyekibadde mu house eya parliament. Baadhi basembye okukola supplementary budget ya bilioni 14 nga zigenda ku byabulamu okumeka sure tulwanyisa akarudi kana ka coronavirus. Kwe baatodde obuwumbi 5 billion shillings abaka ne bazitola ku ssente obuwumbi 14 ne babuteeka aside ne bagande ku departments eza ne bagyewo obuwumbi bumeka to make sure nti bafuna obuwumbi 10 obw'okwegabira. Accountability evaayiraga nti buli mubaka yabuuse ne miliyoni 2 eza Uganda. Milioni 2 ezo nga zaakwe kubako nfufu mbu kwadi kukola advocacy kusomesa abanna Uganda about corona. Abafi, Speaker Kadaga bwe yabadde atwitinga ku kumboozi eno wakati yasaasanye ensi yonna yagitegedde, yatugambye mu ssente zino zigenda kukozesebwa okusavisi nga ambulensi, okusasula ba driver bade bazivuga ambulensi z'ababaka n'ebirala 10 billion shillings. Ndeni mbu zitekebwe ne ku babaka obukiiko obusobola okuba nga bu overseeing emirimu.